Ze muzukuru wakabaja omugeye sebunya. Oliku SB4 Media tugusa ensonga. Mukasera kano obo yuno kunonya kumekwano jo kubachalibo ne munyumyamu kumbozi empanvu. Wona kulwalero omusajja ono gwenkwetedde ndudde banga nga munonya. Nkoma mula mubivulu. Nayo ogenda okumaga magaboti ngabuzeewo. Bona wena ali ku TV buno budde ngo tutunulira obanga otraba kulamusiza ko nnyo abali ebweru South Africa matumidde ko nnyo Dabani Dubai abali kata na mwembagala nnyo nensi endala ezinganga ezo nze muzukuru akabajambira nyingiddewo ate umalu ali ku kamera ona ko lero kwetedde omulemo ono oweswaga omulema aina piche kubali vansi omusajjo na aina piche ina matala ena number plate nebijogerako muludanga mmula kubivule bisinga na dala bivuru bya lutalo mango tusanzo kula bali sewa uri otya jende tuludanga tukunonyo geze mango wa sikugeje justira kubandi ngeje batute ka muloko down na kubera waka ne wewe mirembe onye ridde mu lockdown kizivunga ta video sala ngenjala nda ro musajja obira na bakusala abavo no mugati wa jangwe wa ongire mu onsale mu kokatono ye mulema we swaga otamulo tudde owaji oju kwasaga nyote bizivu gogamba gologamba zindali ya kadu bivu gabino nali wade nange mvuka ku mboto na yera katonde ateka kakajira kadira njira mvuka ku chino mango tukulengana ne enkota ya toke tulengerako emboga omuchere nyama nkoko toyogera bitaliko toyogera bitaliko mbadde ndiawo mbadde ndawe ndaza mbadde bakye ndiawo makwano bangade bampise ne bangati mango jangu ogiri ofunye banne mmere kati obadde zo police ne bigwamu kati kati mbadde nchali yao atengeze okuya ne wasipapanga bakola chi ngaba bagabe mmere ya media ngambo wai ngiri nange njala je ndumira mukungu ndiyeno kamara kulumba iyo kubanga abajigaba chali bange nenga nange ningenda nako mukisane kunkwata mafuna ya katoke kano ahe fayira kubana baliyeko abana baliyeko okay gwali eyo manga tamumanyi tukira kuma tumwa kwanjulira musimu mumala mubivulunga imba oloba kaimba ko imbe nnyo akalutalo mtu munno muyambe mtu munno wo muyambe kitufi era kati muloko down ngeno akayimba okakoja dala muntu muno omukoze ki kubaka ti fabali madala dala mulanga fabali ma ochimanyi ti fyo fyo nasa legali mbete natu kayo iraze injiniri de banga ngandi waka ngandi waka sivayo ngemire sija bakiga ya government no mulanga kwenda kuba ku tv endala abantu sabala ba bazukira nekati ngira ejongudde ko nga mvuga nziraka era kanchikatirize bandanga abali batuli bubi maize nkuli abalema abayimba bonna gwoira abalema ba performing ku stage ate kwagaddo kitegeddo kitadde obutufu ngo kino okubera va kubali abogera nti abalema basabize nze sisabiriza otegedde wabula ngenda ku stage ne nkola ki ne nyimba ne bampa otegedde abalema abayimba bonna bali amakumi ameka abiri akumi abiri era nze kiyamani wabwe otegedde era nageza ko bakwasaganya ne tukubira omulyanga awo ku TV endala naye era ebintu bikyaganye bichaganye obalwa kubanda uze namba saji teka ko simanyi ochinacho chizugira baba kunganya mutaba na abalema oya abalema abamu bavanga mbyalo mayi baba gamba ngai wali abalema abayimba ne wafuna sente ogendo kulanga no mwana ze kati hey chemani wafali wanti abaka tamango uyu yatukulira naje naye nafuna akazigo napange somo hey nata ndeka nayo kweyeya abalema bano babera ruddawa abalema basingo ora basula enansana ora basale kalerwe waluwa basula enerunguja waluwa basula nalukolongo wachitegede buli muntu asula uwe generally bapangisa obusente bafuna obutono bapangisa bapangisa okay. Tutunire mango yani yazalewa mulema oba nze amanya gange kanti ogedera ku manya gange amanya gange nze kakobya Isaaca nazalewa ndi mulema mama tata jebali mama yafanya tata yafa bwana bafa embero jisomu otya kuva watanika okutegeera paka kati embero no tebadde nyangu dakwanze kale muzeyi wange yansomesaako akatundu yansomesa kale paka senior 6 osoma mango akubaka ita katundu omuntu asomye ayina kwa degree okitegeera nasoma kaka katundu tono nasomera ddala bwe namala okusoma omuziki ndegutabuka mango tutunulire mu primary embera ya kuisanga etyango soma n'abaana abalamu obulungi omanye atawo kikyukamu
kati nze we nave wafe we yogerere tata yandetao wandege ya wadu isomero baita Salvation Army ya balema we nasomera primary 1 paka P6 paka P6 nga ya balema boka kati muli mumulamu kati twavao kati twaite tuina senta namba kati tugamba tusoka kutulira wano tugende wandege ya wali wandege ya Muslim we natulia P7 ojegede awuronzize mbalamu awenze mbalamu ate jukire somero lyali linga lya madala nga P7 yali dawa waguru nga tugavula mukuru nga tugavula nayo buzibe bwagiranga enkuba eto nye jukira abalamu nga basoka bayisawe ebisoto jukira nawe zogorode tbagalo beri shabe ne kali jukire ebisoto ebyo ino bikwatamu atogende kuchi atokwate mu kitabo awutabu yagiranga okawo ekitegeza mma ototo ya doku okutambula mtu ku stage tukula bango jawe ya wolobwe wa ruzi boto woli bento kwendi sita wakutambula boto tumaini tibalo yongana muja seswaga bantu bakwatiwe no sitambula anga kera sikisubira kutambula mu mko soma ko abana bakuisanga batya abana bo mu primary mu secondary primary era abana bakira banku bajukira abana abantu ababeranga we wandike bagambaga wali galika makaga abalema oyitegede kadira betu agenda okusala okugenda eno ngabanda kale olusikale ngabambaga batutia nengera bamali batumanyira akati abalema baffe wajukira ate omwaka ogwaffe ogwachenda mu musambu kadumi yani P7 n'abala bonna abali basigadde wa ku mujijogo yali akuliye ekisulo ekyo ekyaffe ekyabalema nagamba angijitenda senta namba bonna abalema tusalewo basomerewa ku ssomero ly'abalamu kati nga tujja buzi kusula soka twalinga ate bangi uva mu P1 paka P7 nga wana waliwo mulema oyitegedde kati nga batumanyiridde wafuna yoko ku mikwano gy'abalamu mu primary primary batwalingawo balingawo kati ngoyo mutabane wa oyo omusajja oyo owe wandege ya wafumba omuceera opira bamutaji agisebanchaye kati waliwo mutabane yali nga mukwano gwange nnyo nga bagagga nnyo nengera bajja batusindikako ku bugayi ne batuzaaye ne bakomawo mu okubeera nga oli mulema waliwo abagamba nti bamanyi okubasosola abantu nkati nga abalamu ne babasosola ne babalyako ebintu tabafuna obuzibu obwo ekintu kino nsinze kiraba mu COVID bwekijjidde okusosola kuno nsinze kukulaba mu biseera bino babirya ebiseera badde nga batulaba kabe bayimbi kabere bantu balala bwe nga batulaba kati abalema baffe olanga otuka kukivaga nti nedda she mala sokwa wa abalema baffe bagende naye mu COVID eno teri atulabi tabato kyali bivulu no omayo so ekivulu sigama we mankumanyi nga nkumanyi nti gundi nkumanyi okola ku TV bwete tekitegeza nti ate bomale wiki nga sato nga tonda ba sigeza tobonera bidde kigambo lema sitabo tumala gachira bila mangu awo nedda se wena bajukira yaba tuyira bidde njo ekyo sinze kira ba wano mukusosola ba journalist mwe ba bakozeeko ba DJ ba bakozeeko abalayi baliwa bwana basinga abantu ba bakozeeko oyitegede ne ya sinna uli da kokule ko omuntu omuje jana omuntu omuje soka nako bomulanga gwa fenempele nganti onatujukide oyitegede ne kakasa ne ngamba kitufu ya juki do mulema nati yogera babi ya kubwa mulanga sija kuogera kwa kati eno TV ali radio sija byogera ebi ne ngabambi ya kubwa mukazi oyo mulanga yatujukira lwa kuba ya kubwa mulanga ne sina bakola ki sina kuyambi kati mango ena family ina mukazi na no mwana kato bale seyewa muisa mu mbera eno jisemo mutya kubanga ko twakolanga kubivulungo gwo soka ku stage ate na bivule bimu ne bijja ne bagana okuyimba kitufu ekyo sima nze erobo sente bwe nali interese terese bwe nali interese obutono tono bo twabulya ne ngula mwa buwunga kwa jukira lockdown ya soka ya nako asatu mu bbiri tukamba kale kampi gule mu kangule mu akabunga ne bijanja asatu mu bbiri tujja zigumira bana ali nsevinze yo koko ki ku sente ne bongera 14 awo kitege awo ne nyingira okwewola maduka gali jukira amaduka gali gakola ki gogulako tugenze kola omusajja ayongedde munna kumeka 12 awo buzibwe bujjidde ddala problem ogenda kolotya mu mbeere simanyi era tuliwo kuyi simanyi na kumanya embeera yeetabuse
utegede ero mbonaga zigwe nkubira andava ku TV angwenda andava ngo ino buyambi kuba sinze nzeka nzera leso bodo kutambula tambula muko ne mvuga avuga mune na sticker sina sticker andi kati bundu bundu ziri saba mmekawo ababoda zichali zichali nze ndi wa eno pichi sim moto ka aha mvuga mpaka sawa 11 ne ngola chi name parking. Robert Abadema and the bank work. Mango Chichi, Tonafuna, Yambi, and the Grand Banda Muli, and they called Sonakolachi. They know how to finish your college to your Bakovida. We take a day. Irakano, Kadosukas, can I say, oh, I know we am people now. Oh, I never got over about a queen bida. No, I don't remember. As soon as it's a Kamoyetano, we take a day. Chadiba de Zemzaba Kuria would never mango, and I bet the Zilum Sanvu Tano Bidi, Musanvemu, Musanvu Musanvu. Abidi mubiri abiri mwemu 0752 musanvemu musanvu musanvu abiri mwemu erere tamanyage ngako bya Isaac ndayiranze siri mu kumpanya sija kubera bino tate byambi mwabu waddeyo ate bwabuliddawo aha kakati balema ba nobo balambula koko abalebe eramba lambula ko yana wola basazi mwemba denvayo wola gwemvu kolaba asuleri asuleri gagende bunga obeda nkubira kandi bubi nanga tidinda ko era ngenze ne muganti kakana wetatufunya obuyambi tujja kola ki tujja kwatagana nanga ku picho tulengera ku David Lutalo simanyanga twatoba kadi nsokere ku kidwa sokere ku kidwa nsokere ku David Lutalo David Lutalo David Lutalo yo mwagala nyo kubanga nyimba zinzi yimba nyo nzimba nyo era ne mfuna mwaka sente ato olusi ne mwale mwe olusi njoro kogera mukona ye nanga mango ti agwagira muleme wange kwata yo bokutte Nampa yabo show ko sente entono nenkola bo show era in fact ino pichimwe najigula yakuba show yampa show namba yakasinda nasula katuzunda katono nenkola show nengula picheno ne to amukula mudane poloti ozima namaka nedda wasaba kazi babiri nedda zendo mukazi omuo wange omubwat sina mukazi mulala ochitegedde amakani nawe kayumba nesi simakami nyo Yaka yumba kanginasa na ganda kwa jensola. Okay, mangu, abantu wa sosola abalema. Bishiba sosolo bagamba. Adaba sosolo abalema, chemjaka lo bagamba chintu chimuti omulema ategeera. Kwa chobo manyanti, ngeji omula wa mwa atezi. Abalema banje basinga abantu abalama kutambula, amagezi. Wadwe chimanye echo. Soka tibu kubo sosolo omulema. Wate wale wade mugezi omwebu, soka na omwebu zako. Ainzo kuwela ungabima katata mwenye ngate mugezi nyo. Nkomeredde nga solo kuwa advise ndabwana nakati kino ekyo kikola bubi so kale wabasosola abalema nze mbagamba mufe kyo basosola ate babebuuzeeko mango kizibu ki kya wali ofunye mu bulamu bwo ne wejjusa olunaku lwatondebwa oba lwazaalibwa ekizibu kye nejjusa nti lumu nali nva ku show saba munaana ogw'ekiro munaana maze okuyimba nvuga nzira waka Bamvuga pichinefa munana gwachiro ngate bwindi wali muntu yenna bachokolota kati banchali awo musajja najala ngamba hey mulema chichi obadde chi kwanze peche fudde kwanze etya eganyo kwaka ali manyo musajja asaga na parking anuwaye na eda tiyali eno nene na ina kali akatono akadugafu ngamba jankutwa na ajiteka mu yonna nange na restaurant ka moto kana vuga paka ganda Nenga mutufu katonda ayinenge jakole ebintu bye kuba nali nkomi sawezo munana kasigenda na mwenda teri mutu atambula ndiwe nzeka ero kuvoro nengamba mukatonda siri damugula chintu chikadde wagula brand new eno eno yali brand new nami mpira jujuno jiweddeko eramba den akuba munnange era covid ono yankola wabi kati singa ngenda kugola mipya kuba nayina era she ndala mugwa omukaaga mwimbi gwensinga okwagala ku mutima nga njitegese ne covid ne bakola ki ne babigala mango tutunulire ebirungi byofunye nga omuntu alina amagulu abiri nganze nga nange bikyantu ayura akadde akanene obikolerera ekisooka kyenebaza katonda sipangisa nazimba Ekyokubiri nina ezzadde. Ekyokusatu nina omukyala. Omukyala mulema mulamu. Mulamu.
Atumulima tasoka kwa samulima mwende na. Ana anayamba mwende. Umkwate. Yokovi. Mango. Katugela kulabu. Omuchala wa moto kututia. Uliku gali yo. Wabinja mochivuru. Waya linebao. Adendo mwende nange. Zomuchala wange na mwende na sina, sina chenina. Nga nina kagali. Adendo nchia pangisa. Nenga adabu labi. Adabu labi. I'm going to go to the house. Oba taka yo muisa maso avako mango okuba asikuba ate era bwenyiga zengitambula butambu zange na muchi katugeze ka kushowezibera yo ngenda kushozanga ne ngoma uzaze njagadde tamukubangamu asagala kulwana shirungi sagala kulwana nze okay mango ngatu umba umba pichi picheno jitula kotia ojiva kotia kadi picheno jiraba kati nze waliye wange nze waliye wange unazimba wale rubalaza rubalaza bulungi vyako bulungi Nemani ni chidako. Mtujiva kati. Mbe na njizoko jiva kwa. Nade wemba wantu. Katingeno mubishozo. Katinga wano. Mubishozo. Aa. Aa. Uso jiva kwa. Ujiva kwa njiva kwa. Nye kujidako mfuna mtu na nyambako. Wampamfe ino. Siye li yali njimu. Mujiva kwa jiva kwa. Tuja kuza kwa. Tujideke wale ujiva kwa turabe. Misa jago majiro zendimu. Jakusidula. Nenda sebo. Chilo majiro zendimu. Tulagema uchukolo uti. One of Vaco. Bangira kugisa bwana kutaka kwende kwata kutaka ne mvayo. Ndayo sinaka kusikula. Musajja muzito. Ndo dava. Okay, nabade kongera yo toke naye upiche judde. Uno iteka ba. Ane toke ya mirundi ebinji. Soka katikati ke kanjiteke mama futa ngende. Bada ran kongera toke ole sibe kuno. Eh ija kuba vuva load. I'm going to go to the house. Au kubantu awo nsubira awo bado yansubiza abunga babalema nayo akwanti police emugize gizemu nensubira ati echanja bufuna nenga omuntu enayi no buyambi namba ndagisomye nje demo gwo kubira mukama wachi 0752 musanvemu musanvu musanvu abiri mwemo okay mango obako obusemba yo bonna bonna bosho kugama mu na Uganda ali eyo muna Uganda mugambe chigambo chimunti yakumire waka wabuno burade era butta je boli waze ntero bulaba ku TV ezimu busa abantu banje so mtu abera waka tugumikirize mu katono ranze omulema wendi kate omuntu aine emikodo ne vigere ne yagumikirize mu okay obaka bwa mango ndowozo obulide abantu bano tubetaga nnyo mu bulamu bwaffe ate nabo batwetaga kana akasera tulina okubalaga nti tubetaga bo kana kasera tabaswa tulagante batwetaga mpozi ngate afunye akazindalo nayo gera na tusaka tumanya nti atwetaga nze muzukuru akabajja umuntu akoze ku kamera naye gwe bana we nango oli awo ngosemberedde omuntu nga bwati nga otisiko olina ekyo kyosolo muyambisa osolo okumuyamba mu kasera kano gwe bana we na kana katambi akalabye kashe yalinge enamba ze azeba wadde omukulu ndo tumusanganya ku bivuru ebimu waliwo wanakwati babambi ennaku ku mutima yajja ku kivuru ekimu ne babagana okuyimba kyannuma nga nange sina kyakukola nenga ku bivuru babeerayo nnyo be basookawo sino nayimba obuyimba bwa David Lutalo nayimba obuyimba obulala Silver Kyagulanyi kwegamba alina ddoboozi nnungi nnyo lwatu tutuyimbiddemu
Mako tuyimbire. Engeri je ndasibi. Edobozi to lya fudde. Ah gegenya. Nkuvulire edobozi lya fudde. Ndasibi. Ndasibi. Wasibi. Alhamdulillah. Naye woli nsanga wonna. Ah tujja chiko. Ko yidinze neyise uwo. Amina. Yidinga nakujira wa mukuru ono elagamba. Aye. Okay. Muje, muje jitu tujja kwatira. Okay. Muslimu no. Zedi ali. Ali. Omanyi abasilamu. Sikiru baje umenyimbe no kwana namanyameka. Manyi dini ya federal kiriza genda bintu evi. Wogende eri. Ngoyongera kedala. Otya ko mmango. Mango. Mubere bulungi mweraba.